yes, Embedded Media, I'm back again. Yeah, thank you for watching. Thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here at SBM. Yes, SBM is a social media platform handling SB Construction Company, Uganda Limited. Your number one construction company, a licensed company or a registered company in Uganda. Yeah. We are located at Entebbe Road, Kajans, and our phone number or our contacts, the number ediko screen yoko jemulaba, you can contact us when it comes to any case concerning construction. Nitubanga tukuyamba. Nadala kwe omuntu wa wansi, kuwa that is our main objectives over yemisho. Yensonge mu ya tuvayo kuno ku media, okulaba ntuyamba omuntu wa wansi, oboyo nkuba kyeyo. Atali Uganda nenga gamba nti ye bamu baya kowa abenganda abemikwano, so twavayo kulaba nti mwemwe na abantu abagwa mu yokati gole tubakwasaganya. So that's why tubaletera emisomo gino oba tugezaako obasomesa gobe na tabadde tamanyi ku kintu ekikwatagana n'okuzimba n'obanga osobola okubaako ne idea gyofuna oba wotandikira. So a number za fe zezo, by the way, number yeli ni ku WhatsApp group nti osoro kujja otwato kuze mungo otwato kuze mangu moyo WhatsApp group obosoro kuleka mwe kibuzo cho obosoro kusanga mu answer mu WhatsApp group kubabanja bababuzza mu ebibuzo. So check on that number osoro kubanga joininga group ya fe, osoro kubanga o enjoyinga ezimu ku service za fe. Yes, for today's video, ngenda kubanza leko emabega loka video akamuke twakola ko emabega. Yeah, imeze jiseko. As usual, this 2 month, 3 month, I'm trying to answer some of simple questions about construction or about the videos and nakola ko emabega. So there's this video, one double room, obazo andise room zibili, chisenge ne dilo, kulika akastowa na akayigo. Enyumba yo najikola ko accountability or BOCHO lakes. Emyezi egiyise emabega. Nenjimaliriza part season ezisinga obungi. Nenge era nali nkola BOCHO eyo according to your reaction or according to your questions. So tekingana kuddayo kubuuza, kuddayo mabega kudamu kubanga ansalinga ebibuzo byamwe oba ku videos ennakola. Like for today's video, oli yabadabu za kukana kayumba oba zinurumu zebili nti uombanja gara kuteka mama sanyalaze kayi kuingiza masanyalaze chinza kunko stingira sente meka njaga lomba yireko electrical installation yaka na kayumba. Since it is a question, so ngenda kuba mbavuga muka speed oba ngenda kuba mpita mu roughly. Okay, nti gwe ayagala okuyalinga akayumba wekati akasoke waka kamufuna mpola, wetaga sente meka, material aba wetaga wa sente meka, such that omanye nti we ndiba ntuse kweno level nsola okuyalinga nyumba eno obamba nsola funa amasanyalaze. Nenga sinatandika wano mpisewo ensonga eno oba complain eno eri mumwe ba client oba ba followers baffe oba buli muntu ali eyo akozesa amasanyalaze. Nsuubira buli omu akya experience nga ku naddala ku muntu wa wansi gwe ngendo sooka okwogerako. Oyo agula unit etaano, unit ekkumi, unit abiri, oyo wa wansi oyo alina rumu zibiri, rumu zemu oba rumu emu, aba bantu bwe batyo. I know my experience nga this situation mu masanyalaze. Mukimanyi bulungi tuli ku yaka. Okay, tuli kuyaka. Nebanji nyo ba complaining nti nataddeko omutwalo ne bampa unit 5. Atwe nataddeko 15 ati ne bampa ira unit 4. Nti wetako sente nyingi bampa ira. Atwe siwe mata deketo no gwekanga unit nga ziringeze kana kana zirize naguze e sente nyingi. Kiki ekireta embeera eyo? Ekireta embeera eyo ensonga weziri eziwerako. Naye ngenda kunokolayo emu eri common ennyo oba mu abantu gye mubuusa amaaso naddala omuntu wa wansi. Since tuli ku yaka era yaka system mugimanyi, yaka system ekola etya nti eyo mita yo gyolaba ebeera mu mannya go buli mwezi ogiweera omusolo nga yo
ewa omusoro nga yeyo mita joraba. Ngojeko uniti ya masanyalaze nga yeyo uniti ya inasente zayo ama jibaji chaji nganti uniti ya masanyalaze egula wakati wa sente weziti ne weziti. Na yene mita inu omusoro ngojuwela watu wandisazo zivati. Uchitegira. So, mwebakira nti mwina tendenseyo nti nadaro mtu wa wansi nti si, chidi nti olibu ome waka nti wamuli vitu yoko sasibi nji nyo ogula ya masanyaze ga mutwaro waga mitwaro ebiri ngaga soro kutuwa ze mieze satu kuwato kako esa nyo kwe sako tara wane kativi katugambe na ogula masanyaze unit inga ebiri nga unit yoso kutuwa za mieze juu ila esa tu obe ebiri which is good but chemwera bila oba echenja ule chivera u nti buli mwezi yaka system ebe inokusala omusoro gwayo like as in VAT. Okay, nga gwoya wudene ku unity ya masanyalaze. So, chitegeza ati nti gwe womale emyezi esatu nga tusasudde masanyalaze nga komo sasula masanyalaze katugambe mu January. Okitegeera nga wasoma kusasula masanyalaze mu January nga wayisoka kati emyezi esatu noddamu kusasula. Nti gwe woteekako amasanyalaze after 3 months yaka oba system ya yaka egenda kuwata omusoro ogwa buli mwezi emyezi esatu ejo ekubisemu buli mwezi omusoro gwe kusala ogwayi ogwa miteyo. Okay, nti oba VAT ekwate mukubisemu emyezi esatu kati gwe woteekako nusu omutwalo gumu egenda soke ekwate VAT oyo w'emyezi esatu emutemeko. Then we maro mutemako eryoke kwate ezisigaddewo ezikubisemu ne unity ya masanyalaze. Mfuna mukubisemu ne unity ya masanyalaze katojja kwekanga nga ku mutwalo osigaza ko nusu 12 okubadde omutwalo kati 12 yo kwebe kuguza masanyalaze. Jukiro tadde ku mutwalo atoge ndo wesango omuntu omulala yabadde asasula buli lunaku buli mwezi nga badde atekako ne bamutemeza ezamu z'omusoro nga ye at the end of the day wataka kwa mtu waro kena wakena mwa uniti ze mmeka kwa sayinga ni uniti munana choka kwa wakwada uniti bili owe chitwe chokati mchiraba. So ngojeke songe yu kubanti uniti bajisera nga ye ya masanyalaze tibajisera ngojeko kubanti omusoro mungi nti omusoro guli waguru ngojeko kubanti amfuta gali nye nebi yale vigende lao na ye eyo trick obaka kakodyo abantu bakabuusa amaaso nti buli mwezi olina osasula omusolo gwe otagusasula gwakyo muleetinga. So woteako ssente zo basooka kujjako omusolo gwabwe then balyoka bakuguza uniti ya masanyalaze. Okitegeera? So ekintu ekyo mukimanye. So kati nga ngenze ku mulamwa ogwaleero siri nti kesi ya masanyalaze tuli mu kubala akayumba kano okawa yalinga naye ngera ndi mu fomati ya kuddamu kibuuzo. So mbange nda batwala kanti ndiga oba mbange nda bavuga ka speedi nga mbayisizaamu buyisiza kuba oli yabuuziza nti akayumba we kati nga njala kufuna masanyalaze osolo kawa yalingira sente mmeka oba kantwalako matiriyo wa sente mmeka. So kati nange era mbange nda kuddamu rafule ya sijja genda into deep nnyo kuba nibini ebimu ebyamasanyalaze ebisinga obungi olulimi abamu baba tebajja dutegeera. So mu masanyalaze otuba tuwayalinga ennyumba tusookera mu stage esooka ebeera ya pipe waka era etandika nga tuli mu kati tunabakuba plasa tuteekamu netuwa locatinga socket switch we zinaabeera main switch wenaabeera meter box wenaabeera. So ebyo tubikola nga tuli mu pipe wa nga tetunabakuba plasta era awo rafule wembamba zemu oba wembalamu tuba twetaagayo conduits that is ya 1 inch that is 5 pieces 3 quarter 6 pieces single MK twetaaga 5 pieces double we need 2 pieces satura box we need 5. Okay, misumari tuba twetaagayo 3 kg meter box we need 1 piece main switch we need 4 way main switch that is a 4 way chitegeza circuit breakers zibiramu nya. Okay, so you sija kugenda into deep kuba ezo breakers zibirake biri enkuru tuzigabanyamu mweba ya matala endala yachi ya socket. Okay, so
okubalansinga load ebegenda okukozesebwa obamwe gwekiranti jobogendo tekanga ko so bwo ino kubi dividing amuno balansinga enyumba otherwise awo wembanga segasem mba ndi mitwalo abiri nga mwetano abiri mwetano abiri mu mukaga. Okay, so kati wano tuongera kechira chibaita earthing. Earthing inja baba ile mitwalo 18 earthing na basomesa era okebera video za fe kwezili omugaso gwa earthing tukola di earthing era wachikujukola ya nimbabulira cost yayo material yetagisa baba ile mitwalo majonga 10 mitwalo 18 kwa 2. Okay, roughly mitwalo 2 ku 18. So earthing is the center zo jo kwetaga tuwali 2. So wetuvaawo tuddamu wiring yennyini kuwayo tumala okuba plaster bamazo siga kalangi kati ngojja ngo wiring ennyumba ngo batujja tu wiring ennyumba katugula cable tugula switch sockets. Okay, then nga tufittingamu ebintu ebyo. Okay, so kyetwandiise laying cables. Okay, oba ekirala ne tufixinga oba ne tuconnectinga no connectinga. So chwetegeza tujja kwetaga cables. Okay, ya 1.5 ne 2.5 millimeter, that is size. So tujja kwa tuetagisa ne rod cable ya 10 millimeters. Okay, 10 millimeters, that is the size. Bulbs, lamp holder, single switch, triple switch. Okay, ne JBs, that is junction box. Lampo da bulbs tujja kwetaga bulbs musanvu ebiri za wabweru oba satu za wabweru ngetano za munda ne lampo da nazo wezitowezi bela wali waguru. Single switch tuba twetaga yo satu triple switch that is tujja kufuna ya filiganga eye bipesa bisatu jiteka awo ewayawula ebisirumu zebiri ezo nti woboli osotake yo mudiro woboli mudira utako mudiro nosako mu cashed nosako ne security lights, that's why ama pesa kulikasa. Okay, so no rensonge yo au rafle owetaga emitwaro nga 38 35 rafle the centers owetaga oba approximately emitwaro gana joba wetaga okola wiring, that is material cost okugula material ngwe twa tugenda okukozesa. Sente zino teziba za akomeredde olw'ensonga mu masannyalaze materials zino mukimanyi bulungi zo ate zo zina prices za mirundi ngesatu according to the quality ngera mu manyi omu China nti wabera ye socket eyo 15 eyo mutwalo eyo gumwe kitundu nenga zonna zikola ekintu kyekimu kati gwe kibeera ku bbeeyi yo. So kati bayingini abamu oba ba electrician abamu ajja kuleetera ebyo ebyalayise akusabe obulire wano nga nkubalidde mitwalo ana yakwaire mitwalo 25 gambo oli muyayi so nga ebintu byakutendemu kwaite yabyo mufu so ogende just one year atarabe ngoddamu birala otekako switch otekamu socket ya dabo nojiri rodi ngake ebintu bibiri bisatu nekuba so nodayo nogule ndala so echo chobo manya neze nkubalira ebyo ebirungi ekisembe okuba ekirungi. So nolwensonga eyo okwata emitwalo ana nokwata nejiri abiri mwetano nomana okwata ne 18 oba mu sente mmeka ogendo kulaba ngoli mu mitwalo nga 8. Okay, so au manya oba ofunye material cost wa wiring aba aweddeyo nolwensonga eyo au obwenza kwongerako ezale bawe ya bayese negotiable case ebeera negotiable case kyoba obumanya so yingini ya ugoina obatekini. So nolwensonga eyo ngenda kuba makomyano bwayagala okumanya ebisinga ku masannyalaze osobola okujja mu inbox yaffe netukubulira oyagala funa amasannyalaze oyagala nyumba za banki sa kuziteka mu yaka kuzikyusa zidde ku yaka buli muntu abenga ina mita oyagala funa muti so mita ajisaba ya eruddewo okujja tojifunanga so ebyo noso tu contactinga netubanga tukubulira ekyo kukola netukudirectingako netukubulira nti ayi kola boti ne boti ne boti. Okay,
So yensonge yo isigadenga SBM, that is Semblad Media over SB Construction. See you next time. Bye bye.